King Saha atuyimbiddemu oluyimba Mwomya lwe yayimba ne Queen Sheba esayidi eno ate nga munnange Lita Dansolo ate dansa owa Sheba Kalungi amukakasizza munnange ate wali mu kivulu kya Alien Sekini munnange ate ba Sheba Olex ne bakuba akalulu esayidi eno ku show ate nga ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonnaba n'okusubscribinga nakyo kibeera kikulu nnyo era nga ngenda kubeera nga ntandika munnange ate n'akatambi ka Lita Dansolo esayidi eno ate awo maaso njije n'omuyimbi munnange ate King Saha katusooke tulabe Lita Dansolo engeri gy'abadde akakasamu ate wali Sheba Kalungi esayidi eno ewa Alien. Atena kenda nesangibwa. Naye nga obwekityo munnange abawagizi ba Sheba bakyamumisinga munnange ate ku stage esayidi eno kati awo kankugyeko ate nkutegeezeko nti no King Saha munnange wali ku ceremony emu wali ate mu Kampala munnange yakakasizza oluyimba Mwomya lwe yayimba ate ne Sheba esayidi eno kasooke tulabe ebyabadde wali ate ku mukolo katono nnyo nkuze. Naye nga bwekityo munnange ate bwe kitambudde ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga nakyo kibeera kikulu nnyo ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo ne updates endala katono nnyo bwe kiti.